unji kwandi bade kusagambiza na ye mugwanga eria Ukraine enako ekikumi nga ziwera oluvanyuma lw'obulumbaganyo obwabakolebwako munda munsi yabwe yo yinyini Ukraine nga Russia ebukola enako zomwezi zali abiri munya omwezi ogwo kubiri ojja kujukira ebintu bingi olutalo luno byerutuusizza ku nsi eno yonna awamu omulunya mpuliriza bingi bwotuuka mu nsi ye Ukraine n'otunula ng'okuleka ngo ogenzeko mu kibuga Kiev ekibuga ekikulu ebitundu ebirala byonna nkubuulira nti bafumbya miyaji naddala ekitundu ekiri mu buvanjuba eyo ye Donbas olwaleero we twogerera bino gomulunya mpuliriza Donbas ng'ennaku kikumi ziwera mu butuufu Abungereza ye soso okwogera ensonga ne ganti waki ebitundu kyenda ku buli kikumi Russia emaze okubiwamba ekitundu ekye Donbas Luhansk Donetsk n'ebitundu ebiri awo obubugabuga n'ebibuga ebinene n'agabuga kyenda ku buli kikumi Russia emaze okubizza enkanga kyokka ate ne ganti waakiri mu weeks nga bbiri eziddako bwe kutaabe kuwonga nnyo bwe kutaabe kuteekawo maanyi malala Russia egenda kuba emaze okwezza ekitundu kye Donbas weeks bbiri Bungereza gyewadde kati nno wabaddewo era okwogera omanyibwa obo oloopa gw'oyagala oloopa bitono President Zelensky ekiro ekyakesezza olwaleero nkubulidde ne kunkya ye yategeezezza nti bakizudde nti eggwanga lya Russia yakabatwalako ebitundu abiri ku buli kikumi bo batudde ku kinaana lyo liri ku kikumi kwabiri ku buli kikumi kakati awo era waakiri olaba nti newankubadde yayadde ayogeza mukwana ayagala ensi yeereme muvaako naye Bungereza yavuddeyo n'ajjuuliriza nagandi ebyo bye tuliko byadda byera byappa kikumi Russia ekitutte kyokka wadde ekitutte ekyenda ku buli kikumi naye ekitutte mu lunabuddu bakita ati ekosti kibadde kya buseere nnyo ng'ennaku ziwera kikumi Russia mu bye yajja eteeseteese gwe mulungi ampuliriza yajja nettudde ne bweriti naye kakati olwaleero mutwe ddene egenda esokoola mu butonoto ne kati n'obwo mu bunuuse n'obwo mu bunuuse kakati kibadde kya buseere era nga kigenda kutwalira ekitundu kino ebbanga ddene n'ensimbi nfofuulu okulaba nti kirizibwa ku luguudo ne kiddamu ne kyesiimirwamu kino ekye Donbas buvanjuba bwa ggwanga lya Ukraine kijja kuba kya buseere nnyo nnyo nnyini kitalo okulaba nti kiridizibwawo kakati gunulunya mpuliriza mu nnaku ekikumi zino nga tuzibambaga okulaba nti tuziyingiramu ne tuzimalako ebintu bingi nkubulidde ebyeyolekeddemu kubanga Russia tugenda okujja mu kattu kano nga bwe tubala amagye ag'amaanyi ku lukalu olw'ensi yonna bwe wabalanga ejje lya Amerika ng'era ozzaako jje lya Russia ekituufu nakati lye likyali mu nnamba bbiri era bw'otunuulira n'obala nti namba bbiri naye baga nti eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira bwezenkanya emyoyo gw'okimanyi n'amawanga agabadde mu bifo ebyokuna ebyokutaano ebyomukaaga gatandise okulowooza nti Russia eno gajeekubira nti bw'ogimpa nange bamumpeemu nange bamumpeemu amawanga gawera nega nti bulijjo bwetuti bwe tuli Russia bulijjo twagirowoozanga nti eyina kyeyinza okukola ne bwetubanga ensi eno yeegase nebaako kyegikolako kakati tulaba ne kana akasanke kagiremye okumaanya kubanga gwe teebereza newankubadde ng'ekitundu kye Donbas kirinako ebitundu kyenda ku buli kikumi okusinziira ku mawulire agafulumiziddwa okubambega ba Bungereza United Kingdom naye bw'obanga wajja ng'oyagala kutwala poloti ataano ku kikumi poloti ataano ku kikumi naye kulemera ku mabega noga nti kakati waakiri bantemereko bantemereko futi satu ekituufu wadde ng'oba olabisenga alina obuwanguzi naye oba ofa ebyemu kakati abateekateeka ab'amaanyi bayinza okuseesetula ne bakujja waggulu awo ne bakuteeka wano lwaki Russia enkizi ebadde giteeka mu kifo ekyokubiri nakati weeri mwaka guno ogw'enkumi bbiri mu abiri kwe kuba nti ebadde n'ebyokulwanyisa ebirowoozebwa nti tebirina alina
omuli tanka kamara etanke zinwanyi Russia twagenda okujja wano nga tanka zibalirwa okubeyo mu mutwaro gumwe 12.95 kyenkana ze kubisaamu emirundi ebiri bwogerageranya ne tanka ezensi eya America kulembedde chati eyabanene mu mawanga agamanyi okulwana n'abajasi bago abaamaanyi n'ebyokulwanyisa ne budget gye bateekawo manyawo webapimira baga nti omanyika ali okulwana naye budget yo yenkana ki tya anti obuwumbi wa dola ana mu munaana tye awoyogedde tya anti kakati eno bwogenda okutunuulira munnange feno tuyina ya obuwumbi bwe Uganda bubwo nga 12 aga nti byonyumya temuli naawe tunuulira kakati Russia yajira ngeina tanka zayo omutwaro gumu mwengumi biri mulwenda mwatano ze yajja nazo nga zezimanyiddwa mwana watu tanka za Russia zikubiddwa ku lutalo tanka za Russia obusajja obu Ukrain buzikubye ne buzogoloza n'ebyokulwanyisa zone n'emikutu ejja radio nga CBS munda munse ye Russia mwana watu tebayina sanyu yadde n'akamu lyebayinza kuganti babulidde abantu baabwe era n'abantu bangi tebamanyi nti nena ku 10 ziweze nakubuulira ne ngandi Russia luno tebaluyita lutalo bakiyita kikwekweto nga bwonoola ba police bwenanga nti kati ekyebo ngo tokowaliwo abanyube enjaga nekola ekikwekweto ejje bakwate otegedde ensonga bwe bato bwe bazitaputa mu nsi ye Russia kakati twandisuubidde nti naku 10 weziweredde kumunyampuliriza nga waliwo n'obuwanguzi buno ebitundu 9/10 ebituukiddwako mu kitundu ekye Donbas bannamaje bandisa gambizizi gavumenti yandibadde inako ebigambo byeyogedde era n'emikutu gy'amawulire egimanyiddwa UBC ze Russia zandibadde zitaddewo nti bannanga obuwanguzi tubutuuseeko naye buli avaayo yeekuniza bwekuniza abasomi b'amawulire ku TV ezo tebaagala na bisi nyako abavaayo akatono ennyo ne babaako kye babyogerako bagamba nti Russia ebulako katono nnyo zigenda kuba ennaku mbale ebenga eyina obuwanguzi mu ggwanga erya Ukrain ng'ebuyina era abavaayo bagamba banenya ejje lya Ukrain nakandi abo bakoze bubi anti balwanira etali waabwe bagamba Donbas nakubuulira nti ebitundu Luhansk n'ebitundu Donetsk ezo nsi Russia okusinzira ku president waayo yali yazirangirira ng'agenda kuyingira mu lutalo kubanga mu 2014 yali yaziwamba bwe yawamba ekitundu ekye Crimea awo nazo nazitwaliwa wakati vavayo baga nti Ukrain okulwanirayo mwana watu ebeziza na musango erwanire watali waayo kakati ebyo bye babuulira abantu ku TV ekitegeeza nti nabo si bamativu n'ensonga egenda bweti mu maaso kakati ekyo kye kimu ku ebyo ebibadde mu nnaku ekikumi naye hati mwatu bw'oyitako mu kibuga Kiev kye kibuga ekikulu ekyensi Ukrain ene eyalumbibwa myezi esatu egiyise n'ennaku eziyiseemu 10 omulunya mpuliriza kakati ate oyinza okwerabira bw'otuuka e Kiev oyinza okwerabira nti munaye waliyo n'olutalo bwe baba tebagaye nti genda ke Donbas mwana watu oyinza okutuna noga nti oba oli Kampala kumanya emirembe egiri eri gye Kampala anti abaana bawala ne baana balenzi beesaza nga abaakagatta akamu bali awo babojja muziki muziki gukungubijja mu kibuga ekye Kiev akati noga nti tuli ekibuga ekitandise sebo batandise n'okukizaawo bw'otunula mu ngeri bali ku kacyayi awo banywa kakati bw'ojja eri ennaku yo n'ogijja Donbas n'ogireetako e Kiev hati mwatu bintu bizibu bikusobera kale n'ebintu by'entalo bwe bityo bwe bibeera bwe lwabanga eruweero ng'abeebuddu bayinza obutamanya bwe lwatuuka eggulu ng'abali ekotido bawunyiriza luwunyirize kakati bwe bityo bwe bibeera naye ekibuga Kiev kitandisa okuddamu akamwenyumwenyu tesaakugamba wano nti amawanga Bungereza n'eggwanga eddene erya US bazzaayo dda bambasada baabwe era ebintu ebisaawe ebirowoozebwa okuba nti Russia we yandituukidde singa ebeeyagala babikuuma butiribiri kakati wakati mu kusanyukamu lisanyu eriri wakati awo ate mwana wange bw'ogenda ebbali ne mu bifo ebyekusifu ate y'abajaji bamaamidde bukoko batudde mu mbeera eyinza okulowoozesa nti mpaawo kiyinza kubatuukako naye kino kyonna kyaddirira Russia okulemererwa biri ebyogeddwako bye nkubuulidde nti Russia olutalo luno olw'ennaku ekikumi lulese lujyanise nti bulijjo yabanga y'amaanyi mu bigambo naye akasanke kaagiremu okumaanya kale nno ebyo biri mu lutalo mu nnaku ekikumi eziyise naye
okusinzira ate kunatu manyi Jens Stoltenberg unakule guru yagenze ko mu White House uno yakulira omukago gwa natu uno oguwagira era kyenkana tuluguze nti oguli mu kuvuganya nensi eya Russia wansi w'omukago gwayo oguli guli ogwa Soviet Union kakati Stoltenberg yagenze ke ewa Joe Biden nebogera mu bigambo nebo yavudde yobo yasinkanye bannamawulire nakandi bannange mulabo olutalo luno luyinza okubeera olw'abazzukulu ba Mugema Batamale luyinza n'okugenda kwe w'abazzukulu ba Kayira balutankome kakati kyetulina okukola we kulaba nti twenywezanga mawanga agali mu wansi w'omukago ogwa NATO ono omwana Ukrain ebintu bino kyenkana ffe twabimuteekamu kakati tuyina kumuvujjirira nga bwe kisoboka bannange mwesibe bbiri olutalo luno luyinza obutakoma luyinza obutaba lwa myezi mukaaga kumi n'ebiri oba omwaka kale n'ebiri oba ena ekyo kyonna tetumanyi kyokka tuyina kuyimirira wamu ekituufu tuyimirire naye okulaba nga tugenda mu bbanga nga ffe bawanguzi kubanga ekituufu gw'okusini omulunya mpuliriza okusinziira ku batunuulizi b'ensonga n'omukago ogwa NATO nagwo guzuukidde lwa lutalo luno anti gwali gwafa gw'ojjukira ki ekyakolebwa mu bbanga eriyise ery'emyaka emiyitirivu egiyise emabega okutuusiza ddala olutalo luno lwe luba luseewo ne NATO nayo n'esamba akajji kati tumanyi gy'eri waliwo n'ebyekola era n'amawanga g'abazungu mangi mu nnaku zino kikumi eziyise gongedde okwekwata ewamu n'okulaga nti kituufu gyegali gwe munonya mpuliriza ensonga ziba nnyingi naye akadde tekanyiganyiza kuyisa waawo byebyo nga gwogeye atuusa nti ow'emmamba yuno atuusa kutuuseko ag'omunaana.